ebikulu mu mawulire gaffe. Nakajja wano enfunda mirundi giri kati ena nga sifuna ddagala. Obulamu bwaffe buli mu matigga, empeke tuzikonga lusu. Abalina akawuka akaleeta mukenenya bakukuluma wa bbula lya ddagala. Government is tired. Tubikoye twagala bwerufu mu nsaasaanya. Abazze babulankanyiza ekitongole ky'ebyobulamu, minisita bali bukiika. Temubabikirira mu balonkome. Amagye gabagulizzaako bannayuganda. Songa n'akakiiko k'ebyokulonda kawabuddwa lwa nsonga z'akalulu akaba ssentebe b'ebyalo. Ago n'amalala mu mawulire gaffe ag'olunaku olwaleero.